safe days. Ennaku ze weegattirako chances zofuna olubuto nga ziri wansi kambayigirizo zibala tuleme okufuna embuto ze tuteeyagalidde. Dokita, olubuto baalu nfunyisa tata w'abaana asoma ate tatuuse simanya atali safari tulujjemu katika nkuyigirize omanye ennaku entuufu n'ennaku enkyamu. Safe days nga tonnaba kuzibala olina okusooka okumanya kye bayita ki menstrual cycle. Menstrual cycle buli mukazi alina ennaku ze eza menstrual cycle. Zennaku okuva kwa 22 mpaka kwa 35. Eyo kye tuyita menstrual cycle zijja zitya. Omukazi lw'ofuna menses number 1. Lw'ofuna menses ye number 1 day of your menstrual cycle. Mpaka lw'oliddamu okufuna menses ezennaku zonna zomala kye tuyita menstrual cycle days zo. Kati nvuddeyo buli omu omanye ezize yigo zibala buli omu yigo bala menstrual cycle days zo. Waliwo abatalina nno safe days wuliriza. Kati bw'oba otegedde menstrual cycle days zo katugambe tututte example mu abalina menstrual cycle days ya 28 eno example si buli omu nti okozesa eno. Oddira eno n'ogigabizaamu emirundi ebiri ne tufuna 14 kati obala otya safe days zo. Bw'ofuna menses day 1 n'olabayo menses olunaku lw'olabayo menses lubalenga number 1 2 3 4 5 6 wafunye menses ku luno olunaku gwe lwonna oba ziri 2 mu 3 oba 2 mu 2 oba ozifunye menses nga 2 mu 9 gwe luyite number 1 obaleze ennaku mpaka ku 14th day. 14th day kitegeeza ye ovulation days yo oba lwe lunaku lw'osuubira ejjinga lize ngamba kugwa wa cycle eno buli omu alina zanjawulo full video ekirungi ngenda gikuterayo ku YouTube buli omu mubalire ebibye. So gwe wa 28 gwe kwembalidde nti 14th day lwe lunaku ovulation yo lwebaayo kati kitegeeza ki safe days zono ze ziriwa. Sooka okole bw'oti bw'omanya nti 14th day lwe lunaku lwa ovulation kati 15th mfu 16th mfu 17th mfu tojegattiramu 13th mfu 12th mfu 11th mfu ozibala otya zino olunaku lw'ofuna menses day 1 tandika okubala lw'ofuna menses lubalenga number 1 day mpaka kuzina ennaku ezo mfu teziri safe kugwa wa 28 cycle kakati olwo ezisigadde kwegattanga tokwatayo because olina chances ntono obutafuna lubuto. Full video tugende ku YouTube Dr. Piriton UG tujimaleyo tambo za video.